Eyagenda okukuba ekyeyo mu Saudi Arabia n'afa, sabiti ewedde twakulaga ab'enganda nga basobeddwa eka ne mu kibira. Oluvanyuma lw'abaali bamukozesa okutegeeza nti omulambo baali bagutika ne gukomawo, kyokka ate nga ne mu Uganda tegunnatuuka, ekyabaleka nga bebuuza oba mu bwengula waliyo gye gwawagamira. Nangamba ngenda fiira mu nyumba, sikyalya, sikyebaka, sikyakola ki. Nangamba ndu mmotoka banza kampuni naye nga bagambye bagenda kuntunda baweyo obulamu bwange, bagenda kunzita. Siba nga tukaaba, tusaba omuntu yenna ali yatuyambe, sobole okufuna omuntu waffe oba mulamu oba mufu. Kye twagala, twagala Hebrah tuyambe, ekomyewo omuwala waffe, ekomyewo mwannyinaze wange. Minisitule y'ekikula ky'abantu, oluvanyuma lw'okuyingira mu nsonga zino, olwaleero, ab'enganda za Carol Kyomuhangi bakedde ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okufuna omulambo gwe. Guno gutuuse essaawa 8 ez'emisana n'ennyonyi ya Fly Emirates. Kabadde kaseera kazibu nnyo eri ab'enganda, omuntu eyagenda okukola nga mulamu ate okukomyawo amagumba nga n'ekituufu ekyamulesezza obulamu kitankanibwa. Ab'enganda babadde bebuuza lwaki gavumenti kyagikaluubiridde okufaayo eri obulamu bw'abantu abagenda mu mawanga g'ebweru okukola ate ng'erina endagaano n'amawanga gye bafiira. Kampuni za wano ezitwala abaana ebweru tezina mateeka gazitwala. Kati tumanyi oba kampuni zezitwala Uganda oba Uganda yetwala kampuni zino. Kyomuhangi alese bujje lya myaka ena gyokka. Bawo mugenzi asabye okufuna obwenkanya ku kufa kwa mukyala we wamu n'okukangavula kampuni eziragajjalira obulamu bw'abantu. Abaana bafiire ebweru abasinga kampuni tezibafuddeeko. Ngazo tumanyi oba ziri behind weki ekintu. Boolyawo singa tetwavaayo ku nsonga ya Kyomuhangi Caroline, byonna byonna tebyalivuddeyo, amazima tegalivuddeyo. Ono era yennyamidde olwa kampuni ya Hebrah ebadde evunaanyizibwa ku mukyala we okubeefuulira n'egezaako okugulirira abamu ku b'enganda basobole okuva ku kituufu. Abaana bafiire ebweru naye tezaagala bagire mu mannya gaabwe, so balaba families members abali wiiki abatagala kujjayo amazima ku bintu nga bino, kulwanirira ddembe ly'abantu ne babeesigamako, kubuzaabuza buli bujulizi bwona obubadde obufutuuka ku baana eyo bweru. Ssenyondo Faruk Sulaiman okuva mu kampuni ya Hebrah eyatwala omuwala ono wabweru agambye nti kituufu Kyomuhangi yabalaajanira ng'obulamu bwe buli mu matigga, naye nga nabo tebalina busobozi bw'amangu kumutaasa. Naye bakubamu distance nga ndi Uganda, okitegedde, oli ali Saudi Arabia. Bw'okuba wesigenda avuga mmotoka nti saafuddeyo, kubaffe tubaali polinga ku poliisi, poliisi n'emunoonya gye yali ekwesa mu kifulukwa n'emufuna n'emutwala afuna obujjanjabi. Omulambo gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu emulaga okugwekebejja okuzuula oba ebyavudde Saudi Arabia ebyoleka enfa y'omugenzi binaakwatagana n'ebyabasawo ba kuno. Carlton Scovia Nakamya ne Rachel Namuli, BBS Telefina.